baagala nnyo na gye musinziira okubeera nga mugoberera mukutu gwa Ugandan Lifestyle. Nze siga wa Morishit. Enamba eri awo wansi kujjanjaba obulwadde bwa ulcers, pressure, sukaali, amannyo agali bibuka kusa nammwe nga ku side y'ekisenge tebitambula bulungi naddala abasajja. Munnange obeera bweru w'eggwanga eddagala lino eno tujja likutuusaako nga tuyita mu nkola ya delivery. Mary Stella Alak ononono nga mulamuzi owa Supreme Court y'omu ku balamuzi avudde mu bulamu bw'ensi olunaku olwaleero. Ono afiiridde awo mu ddwaliro ly'e Nakasero ku ssaawa 10 ez'okumakya. Tegera bulungi nnyo. Ssaawa 10 ez'okumakya ono n'agenda maaso n'okubeera ng'ava mu bulamu bw'ensi. Atugendeko saidi zaawo e Makindye. Eno mu zone eya Ajip Kibuli mu division Makindye nga bwe nkugambye. Waliyo omwana yageze maaso n'okubeera ng'asalibwako obulago nga si mulala ye Rollins Muyingo, myaka 3 egy'obuto bambi gy'abadde ayina. Omwana ono abadde mu kiraasi eya middle era ng'asomera awo ku ssomero erya Kibuli Kindergarten School. Mama w'omwana ono ye Prosi Nakabuye. Prosi Nakabuye amawulire gamusanze ku mulimu. Neiba yamukubidde essimu n'amugamba, munnange omwana wo asaliddwa obulago naye avaamu omusaayi mungi nnyo. Ono yageze maaso n'okuba mukazi wattu nga atya n'okulukusa amaziga era n'amugamba mutwale mu ddwaliro nange ntegekategeka wano eno nve ku mulimu nzije. Bageze maaso n'okubeera nga bamukubira amasimu ag'enjawulo okumutegeeza nti omwana yabadde avudde mu bulamu bw'ensi. Yawunze nga tabitegeera era amangu ddala n'atuuka ewaka nga ku mwana we amaaso kwakuba. Kale mu mbeera bw'eti basobodde okubeera nga bamutwala omwana mu ggwanika e Mulago nga n'okunoonyereza bwe kugendera ddala mu maaso. Kati LC1 omwami Samuel Muyoya Samuel Mugoya onyageze maaso n'okubeera nga akubira poliisi era yagikubidde n'abategeeza ku mbeera eriwo abasobodde okubeera nga baleeta kabangali okutwala omulambo gw'omwana. Ononono mu kumutwala basoose kuleeta embwa enkonzi z'olusu naye teziyina n'ekimu kye zaafunye. Abamu bagenze maaso n'okubeera nga bagamba nti bino okuba nga biva ku mpalana ez'oku kyalo ng'ono ayina baliraanwa be baatakkaanya nabe abagenze maaso n'okuba nga bakola ekikolwa kineeno. Kale omuntu asobola okuttira omwana olw'okuba ayagala kulumya ggwe, so abantu tubegendereze n'abaana baffe tufune engeri gye tubakuumamu mu mbeera etabaleetera abuzibu. Bwe ngamba okukuuma kitegeeza ki? Tokolaakola ntalo ku kitundu, toyomba n'abantu, tovuma abantu, tologa bantu. Fa ku bikukwatako, omuntu anoonye waakutandikira nga talabawo. Kati ono era abadde n'abaana 5. Kati ono yageze maaso n'okubeera munnange ng'akafiiramu. Kitalo nnyo, kitalo ddala. Oyinza okusanga n'ono nga n'abamu asobola okujja famire namba n'agiwa obutwa n'abateera obutwa mu mmere mwenna ne mufa. Maama, taata n'abaana. Kibi nnyo, kibi ddala. Nze Ssegawa Morishit.